Omwana twatuleetedde omunene mu gavumenti. Ne DJ alina kubawo kano akayimba, "Yono ye musajja wange gwe nnonze, weewaawo babadde bangi nga basaba mbafumbirwe, naye nze nnonze yono." Bayozayoza kulwa. Eh, eh, naye gwe, abakazi tuli bazira. Marion Vazasironi. Kati owakisatega bomu. Anaabi. Kubanga omwami Jamiru oyo yagamba abakazi tuli bazira, nga ddala tuli bazira. Can you, can it happen? Ah, only us. Ate si mweraliikirivu yadde no. Yeraliikirire ki? Omulimu ogumwolekedde. Muzira, batuyita bannabigumira. Eh, tetunyenyezebwa. Kale omukazi yakera kumakya nalagira, "Saagala mulamu wange wano." Ne balamu be ne bagamba, "Owaayi." Omukazi Kyala mumulekere tumuleke. Ekintu kye. Mumuleke. Eh, mumuleke, bye tumuwadde bingi, mumuleke. Walwala. Oba okulwala ayinza osigazaamu amaanyi, naye bwazirika. Trinity Love Wabula somero basebo ne neesonyiwa. bannyabo. Sibeera kinkumanyi, lwaki nkumanyi? Trinity Mazima Love. ddala. Muleete abaana, tulinnya namaawo. Twatandise dda okuwandiisa abaana. Abaana batandise okusoma olunaku olwaleero. So gwe atannamuleeta, muleete Ennyanama ku Trinity Love, tusobole okuba nga tugenda mu maaso.